walabise okusomozebwa okunene olw'abantu abayinikika ku bwongo okuzibuwalira okufuna obujjanjabi olwa gavumenti okwesuulayo ogwa naggamba kino nekibangula ebyekitongole ky'obwannakyewa Triumph Uganda okutongoza pulojekiti enaakulungula emyaka etaano omunaayita okubudaabuda n'okujjanjaba abantu abayita tembo mu nteekateeka eno ebitongole by'obwannakyewa ne bitandika okukolera awamu n'abantu abawanga era mu bitundu ebyo okuyita mu nkola y'obwannakyewa akulira ekitongole kye Triumph Uganda Robin Alabunya agamba nti kye baluubirira kwe kulaba nga batangira omuwendo gw'abantu abalina obuzibu ku bwongo okukendeera omuntu okuyita mu mbeera eno wadde bagiyise severe mental illness ntyotoyo alwadde nnyo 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 kisoboka bw'abanga tumuyambye bwe tuba nga afunye okubudaabudibwa okutuufu n'okujjanjabibwa okutuufu kisoboka nti abeera omuntu ow'omugaso nga ffe bwe tuli mu Triumph Uganda omulimu guno ogw'okukola ekkubo lye tunaayitamu okulaba mu myaka etaano tunatambuza tutya emirimu nga tukimaliriza era ne tukyasanguza eri abantu bonna era n'abakulu ba disitulikiti babaddewo okulaba nti bawitinesi nga balaba ddala nti kituufu bano balina omulamwa era bagenda kutambuza batya emirimu gyabwe mu myaka etaano mu maaso egijja. Jackson Atria ng'ono wa kitongole ki National Council for Disability ekizibu ky'abantu okuyita tembo akiteeka ku bwavu buyitiridde mu bantu okukozesa ebiragalagala eneeyisa sukaali kookoloko n'obusandali n'ebigwa bitalaze kwanaganyawo emirimu mu kitongole kya Triumph Uganda Jennifer Isiko n'ategeeza nga bwe kikakata ku buli munnansi okulwanyisa ekizibu ky'okutaboka emitwe kubanga buli omu yeetaaga munne mu bujjuvu. Uganda ekwata kya mukaaga mawanga mu Africa agasingamu abantu abatamufuba emitwe nga mu nsi yonna ekwata kifo ky'asatu mu basatu okusinziira ku kitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu World Health Organization. Clement Wangira yakusakidde bino.